Waliwo debate egenda maaso mu ggwanga lya Uganda. Nga debate eno eri mukulu David Lutalo Kapapala. Kapapala yavuddeyo n'ategeeza nti abo abamubanja okwogera ku bigenda maaso mu ggwanga okusitula eddoboozi lye abeeko kyayogera mbu basiru tebategeera bulungi anti kubanga ennyimba aziyimbye ye ng'omuyimbi David Lutalo era nti mu kifo kya bannayuganda mu abasiru okuwuliriza ennyimba ezo z'ayimbye yali ategeeza ki mumuze mu kumubuuza bya bbugubugu kubaako kyayogera ku biki ebigenda maaso agambye muli basiru nange mwendi agambye tuli basiru naye nze nzikiriza tuli basiru byayogedde bituufu lwaki nina opinion yange bwetyo nti abantu bano tubawagira ne tubajja mbuyinike bwe babeeramu ne tubafuula abenjawulo tubafuula abaami ne bafuna ku nsimbi ne bazimba amawoti ne bazimba amaka ne bagula amoloka ag'ebbeeyi ne beeyagala nga ffe tubayimirizaawo ffe abalaba ennyimba zaabwe baziwuliza abazigula abagenda mu bivulu byabwe naye ne batavaayo kulwanirira bulumi bwe tubeeramu ng'abantu bagibwako omusolo omuyitirivu teboogera tebibakwatako ng'abantu bagobwa ku ttaka teboogera tebibakwatako ng'abantu bakaaba olw'embeera gye balimu enguudo ze batambulirako amalwaliro nga tewali ddagala amasomero nga macaafu mazibu nnyo abaana tebasoma abantu bano teboogera naye balanga ebivulu byabwe tugendayo ne tubiraba ne tubagenda ne tubawa essente kitegeeza tuli basiru okuwagira abatatwagala nasooke tufune ebigambo by'omukulu yaani kozi Kapapala kozi yaani erinnya yanti tinzirusawo kati ye David Lutalo asootulira ebigambo bye bino ebimutabudde babayimbi temuvuddeyo epas azawe yeka yavuddeyo yes kulwokubanga basiru munsonyi okwogera bwentyo n'engeri erimukko ku busungu kubanga bwe mbasoogedde leero naye ng'ate nina oluyimba olwayogera jjo I'm waiting for you to listen to the song that I sang. Owulire kye nagamba ki ego oyagala nze mbuukire bubuukizi that's not music. Music, you have to concentrate, you have to think about something before you give it out to the people. Kale ebigambo ebyo nti okuyimba inosobola okulowooza n'abakoca bafumbira nga kiyidde kati mwabagala ebya bbugubugu muli basiru obwongo bwammwe tebutegeera mumuleke musooke muwulirize ennyimba ze yayimba edda kyesimanyi oba bwe yayimba Kapapala taddanga mu kuyimba lwaki tatuleka ne tuwuliriza Kapapala bwe kibanga ebintu byakuwuliriza nnyimba nkadde ate tuwulirize Kapapala katambula Kapapala kaniigiina tuwulirizaako lwaki ayimba empya simanya Naalongo simanya biki n'ayimba ennyimba empya lwaki abaziyimba bwe kiba nga kintu kyakuwuliriza nkadde kiba kitegeeza tuli basiru okitegeera bwubanga buli naku oyimba mpya nga nsituleka kuwuliriza Kapapala naye n'oyimba empya buli kadde kitegeeza tuli basiru otegere nti Kapapala takyatunyumira bulungi nawe takyakuwa ssente oyagala okutujjamu akasente akanaakubeezaawo kitegeeza olina okutuwa ebipya twongere okuwuliriza obeere relevant gye tuli so okukwata mu nsawo tukuwe ssente zaffe tukulabe kati kitegeeza ne ku bino ebyembeera gye tutambuliramu ey'obuli bw'enguzi totunyumiza kayimba ke wayimba myaka 3 emabega mbu nayimba muwulirizaako twagalayo akapya ku kiriwo olwaleero twagala eddoboozi lyo ku kiriwo olwaleero bannayuganda bunabuna gye babunaabunamu kuba naawe bw'oba yagala tukuwe ssente oyimba ebipya lwaki ffe twagala otusitulira eddoboozi lyo oyogere ku buzibu bwe tuyitamu ennaku etuluma oyagala otujuliza ebikadde kati kuffe naawe ani musiru bannayuganda nno bakambwemu ku bigambo by'omuyimbi ono ne bayimbi banne bwe batyo abali mu kkowe eryo balina ebigambo boogedde nga bizitomu gyali nga bimwolekeza njasooke nnooza tuwulize ku ono osanga Lutalo n'abiwulira abantu beewa eddembe
Embwaze wakabalaza akasimu David Lutalo akyatuyana n'enkwawa naye avuma abantu obusiru otuyana enkwawa ng'omwana wa primary toyambala na vesti oli kuvuma abantu busiru mira bulungi eddagala lyo oleme ddimirira ku overdose kuba tukimanyi kyekyakutula enviiri okakkane naffe ebyokuvuma tubiyina ate gwakyasinza obusiru bwokyatuyana enkwawa ng'omwana wa primary zawi yabatuddemu kyakawulira akalira ndowooza owulidde obusungu bwa Bannayuganda ekibaluma oyo ayogedde nti omuntu obanga okyatuyana enkwawa tusaanidde kwogera bijja lwaki lwa busungu kuba nti naye avumye nti muli basiru naye ng'ate y'omu yatuwa ennyimba empya buli mwaka tumulabe kati lwaki bw'obanga wayagala tukulabe lwaki tuyagala ffe ebizu byaffe buli mwaka obyogereko ebitubonyaabonyera ebituluma David Lutalo kasootule ku yeekolerayo ebyamugambye abayimbi temuvuddeyo epas azawe yeka yavuddeyo yes kulwokubanga basiru munsonyiwa okwogera bwentyo n'engeri erimukko ku busungu kubanga bwe mbasoogedde leero naye ng'ate nina oluyimba olwayogera jjo I'm waiting for you to listen to the song that I sang owulire kye nagamba ki naye gweoyagala nze mbuukire bubuukizi it's not music. Music, you have to concentrate, you have to think about something before you give it out to the people. Bwana David Lutalo ndowooza egguloke walidde n'okkuta bulungi leero emmere tebakuteerako. Anti ogambye nti abajega bakubanja amaloboozi ku bigenda mu maaso mu ggwanga kyokka nga wayimbadde ennyimba zirinze baziwuliriza tebaagala ziwuliriza ate bakuliko wakubanja amaloboozi. Mwami David Lutalo ennyimba twaziwuliriza era y'ensonga lwaki bwe wakolanga lonki zaazo twajjanga mu bungi okukuwagira. Naye ate ekyewuunyisa naye bw'oba oyagala okukola ssente endala tojja n'ennyimba ezo ze wayimba edda. Era omala kuyimba nnyimba mpya n'olyoka otuyita nti bannange mujje ninawo ekipya mu mpagire. Kakati ennyimba z'omanyi naawe nnyini ze zitakyasobola kukuyamba z'oyagala ziyambe ffe. Era z'oyagala okwekwekamu nti bannange byonna nabikolera dda Uganda. Oba osanga kituufu wabikolera dda Uganda naye okyali mulamu okyassa. Omuntu gwe tutakyabanja kipya ye Peter Baligidde, ye Hamani Basudde, ye Peterson Mutebi, ye Ikiras Kawalya, ye Stone Kasozi, naye gwe omuvubuka akyali omulamu akyayagala n'okutujjanga ssente mu nsawo nga ne ze twasooka okuwa tezaakumala ate gwe atugamba mbu bye watuwa byatumala. Lwaki ffe ze twasooka okuwa ng'okoze oluyimba lw'oweesibako lw'ogamba tugende tuwulirize tezaakumala. Nga bwe zitaakumala n'osaawo okufulumya endala era nga buli lw'ozifulumya otuyita nti mujje mu mpagire gwe ki ekikulowoozesa nti ezo ze wayimba ze weesibako ze watuwa nti zaatumala David Lutalo. Zibeeko nno nga zaali za struggle, zibeeko nno nga zoogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga naye ennyimba zaali mu kwogerako omusajja mukulu zezo ze yakolanga abakyala bamukyabe. Manyi David Lutalo naye talina mukono gw'abakyala alinga Vincent Segawa, talina mukono gw'abakyala mwana mulenzi oyo buli gwafuna gwe babba bayagala tebamwagala buli gwafuna gwe babba kyokka nga buli bamubbako omukyala alina okukolawo oluyimba kubanga David Lutalo alimu karakita ya Kafeero y'ensonga lwaki nabagamba bwe nsubwa Kafeero mpuliriza David Lutalo lwa nsonga nti bwe mba siinaamu zirya nnyama ndi ebyenda ne David Lutalo Paulo Kafeero omugenzi yayimbanga nnyo ennyimba ezikwata ku bulamu bwe. Kakati noono David Lutalo ayimba nnyo ennyimba ezikwata ku love life ye. Buli gwaleeta mu maka Brannick Benz n'atwala nga wakuba wakayimba, buli gwaleeta mu maka Roger n'atwala nga wakuba wakayimba. Sebo bwebwo obuyimba bwatuwadde mbu tugenderaawo ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Gwe nga bwe wakuba akayimba nandikulese mukyalo ng'okakubira Brannick Benz eyali ayagadde Sharon maama w'abaana bo nga tekyakumalira kugamba nti omulala yenna anaddamu okuganza mukyala wange kasita nabakolera dda akayimba ako ke bayita batya naalikulese mukyalo. Naye era omulala bwe yayenda wakomawo n'akalala omuntu mulungi ku balala naye nzaganye. Lwaki tewagamba nti akali kamala kimala? Era lwaki ne ssente ze wakajjamu tezaamala? Naye buli lw'obojjako gye tuli otutegeezako nti bannange mujje mu mpagire mu bungi nafumbye ekipya. Lwaki togamba bugambi nti waliwo kiri ekikadde? Gwe kola bukozi concert ng'olina akayimbako kali k'oyogerako ensi yaffe si bwetyo ogambe Thaddeus Katumba akuba akalango nti
abantu be Kampala ane Nansana netunde biyanyewa David Lutalo live in concert cricket off mujje mu bungi mujje tuwagira omwana attu ng'oyina kayimba kakadde naye era ojja na kayimba kapya kw'otuyitira kubanga naawe okimanyi nti akakadde tekakyasobola kukuyamba bw'oba gwe nannyiniko tekakyasobola kukuyamba kyekikulowozesa nti ffe kagenda tuyamba era tugenda tutambuliranga kwako kubigenda mu maaso mu ggwanga nga bwe tusobola okukozesa akamani basudde atakyasobola kwogera kubanga yatulekera butambi akabaasi dunia paati 1 ne paati 2 lwaki tulina kukutwalanga basudde yaffe dda lwaki tulina kukukwatanga basudde yaffe dda ebikyamu ne bigenda mu maaso mu ggwanga n'ogannayimba dda naye ng'osanga we wayimbira waliwo ekyali kitannabaawo kati we wayimbira abaana ba Buganda baali mu makomera bameka baali basendeddwa ku ttaka bameka baali bakoleddwa bati abaana b'e Karamojja bo baali bagobeddwa ewaabwe bameka okujja ku street z'e Kampala munnanga omuzinyi omutuufu azina okusinziira ku sipiidi y'eŋŋoma yali mu kuzinirako tebayinza kukubira ngoma nganda n'ojjango zina nywamu obulamu bumpi tiriri no ozina oba oyimba okusinziira ku ngoma ekukubiddwa n'omuyimbi oba omuntu yenna mu Uganda obanjibwa eddoboozi lyo okusinziira ku bigenda mu maaso mu ggwanga kyokka ekyenjawulo kuffe tewali yali abanjiza muyimbi wa Uganda ddoboozi ntiddamu kuffe tewali yali abanjiza muyimbi wa Uganda ddoboozi era David Lutalo ebbanga lyonna ly'obadde oteri munnayuganda yali akugambye bannange nga David Lutalo asirise nnyo ku bigenda mu maaso mu ggwanga era ekyakuvumya kwe kuleeta eddoboozi lyo ng'ate likkakkanya banyigirizibwa nga litendereza ababanyigiriza mu bupunze eddoboozi lyo lyajjira mu ngeri ya kubooga oba okusesema lyajjira mu ngeri ya kubooga oba okusesema ffe tukuvunaana kimu lwaki okozesa eddoboozi lyo okunyigiriza abawagizi baabakugaggawaza olw'okubanga waliwo Museveni akuwanikidde akasente gw'olaba nti yasinga so nga bano bannayuganda babadde naawe okuva mu biseera ng'okyayo kyamanda okuva mu biseera ng'okyakuba bulooka n'obakubira akayimba akasooka ne basimba sigambye nti nsobola okukkanya effort yo ntoyina kye wakola bannayuganda okukusima kubanga waliwo abazze bannayuganda batabasimba kubanga bayimba byali tebituukana mutiino naye wankwadde buvunaanyizibwa bw'ataata okuweera omwana we ne bw'amaliriza okusoma agamba nti baali buvunaanyizibwa bwe okumpeerera sida weebaza ogaza muzaddewo ng'amaze okuweera kino kikulu naawe ayimba obulungi abantu ne bawagira ne bakukkiriza toyinza kugamba singa nali nyimba bubi era tebampagidde kaakali nange kennyimba bulungi yensonga lwaki bampagidde munnange walina okubeerawo okusiima kubanga atojja kwesanga nga ggwe tebannakuwagira kusinga bwe bawagira Kyagulanyi naye era Kyagulanyi teyagamba nti naye producti zange zetunda nedda ziri zali producti zange automatically balina okuzigula kyavunaanyizibwa okusiima olaba ne kampani Coca-Cola kampani nga M10 kampani nga Pepsi zitunda producti zazo ozeetagale ku mikojo ozeetagale mu maka mpa ssente ngwe soda mpa ssente ngwe amazzi naye nazo zituuka ne zisiima ku bawagizi baazo netekawo promotion zicyamuka keys zisimanya wangula kino wangula ebaafu wangula firiji wangula botolo wangula emmotoka naye nga tulina kyatuzibanja kyamanyi nedda kubanga ali mu mbeera y'amankuwe bakuwa soda netubawa ssente naye ne babamu akobudu bakanti banabatumunsi kubaddizeeko kakati abantu bakwatira ku ddoboozi todanga ati era bakitawo yamukirevadde lwaki bawagira nze mukwano tukimanyi obuyimba bulungi naye n'oyo ayimba obulungi bwawagirwa asiima abakyala abalungi bw'omuwa ebirungi wadde nga mukyala mulungi n'akafukamira olw'okuba mukyala mulungi batazitwalidde oli nabeebeya batazitwalidde nakigudu batazitwalidde nakiyita era zireddesa obulungi sinasonga lwaki mwebaza kubanga wonna basiima maama eyanjira obulungi eyanyiga obulungi nesobola okwawula awatukkanga ne kafeesi kange kamukuba kati maama teyaŋŋayadde nkoka obulungi kakyobola David Lutalo anjagala nakati kyonna kyabambadde sirina kwebaza kubanga ndi mulungi lwaki tagenze n'atwala nakigudu oyo rubbish David Lutalo oyo rubbish otherwise tulina kuwanda eddoboozi lyo muganda wange wetwalinga eyafa nga bamanyi basudde kiroke naye obuzibu buliwo eddoboozi lyo okujja nga likakkanya abanyigirizibwa nga lijolonga abanyigirizibwa nze sisobola galagala nti mpa ku ddoboozi lyakyo lyakaza kize sirinamu sisobola gamba banyi mwali muboozi gamunira nakawala kenali kali awo ne fesi yako enyimba zako erinnya ziko fesi mpika talo nando nawe kati kubekanyira mangulane febe tukata kuchienje tuwayo ddoboozi kiri okay ddoboozi nakalo nando lyagaza kinga sechi ekasuka na mnyumba yewa indi yagaza sechi sirina nyo kyendagaza nayo obuzibu kwe kujjanga likkakkanya nze mulekera awo batinange okukakkanya abantu oyo muyala tebamunabisangalo nchiddamu omuntu omuyala tebamunabisangala asobola okugulya enjala ng'akimanyi tewali agenda kumuwa mmere naye ate enjala eruma nnyo oli yajjaga kutta ekipi ky'enkoko wayagaserangoko naye kagenda kuwako ate oyo aba akuyisiza butasanuula obwosi bw'enjala gyo so yala David Lutalo kakati ali mu kugamba imbadda naye mmwe temwawulira oba temwategeera nedda bategeeze
wano kubategeza kyekimuni bayimba ennyimba muzigenda wa Museveni naye bakuba ffe tusisabika mukwano Museveni atakuttira bwerere ate abantu baleme kutegeera kuse kubanga ye intellectual omugamba abeera akitegedde naye akimanyi nti wafuga muli wadde otegetegedde otegeeza nga kunyiga neetegedde nti yakuse Museveni yeyatta Basudi Museveni yeyatta Peter Gidde n'ennyimba ze bayimba nati iziwa okukitegeera nti yali agamba Museveni n'ennyimba ze bayimba siziwa okukitegeera nti yagamba Museveni kakati mwabinyi ba Uganda abalowooza mu ekateekawo ensi yeriwe yafu yeriwe yafu era oba nyingi teriwe ani alina okutya omusa kulina naye batyaba ndi si bwetyo tukoze tutya era bani abo bayotegeza nti si bwetyo wali mama kutewe kono kimuli otuwe tukoze tutya okutitereza ebukensi buli omuntu asobola okwenyumirizaamu ebintu nga buli mmere n'enjangu njagala okulya oba osanga neggwanga wesobola okwetaaga leero n'enkyanga tugamba nti lolina enkya erijagiranga abaana ba Scott tulina kubabulimbira abaana Uganda abaana ya Uganda ekyo nkikutegeezako bwana David Lutalo abaana ya Uganda naye obuyimba bwakola nga butyaye obuyimba bwakola nga bakazi bayenze saba bweyagala otuzizika nedda obwo bwana David Lutalo si waffe kingekisinga okulu osoke abantu mwanga mungi musobola kuyimirako mubaviireko ddala famala bosiga mugati kujeetaza kino naye ate akula nemuli tumala n'obululu ennyini bwe twafuna obungi ennyo enkumuliitu maka mukulonda kapira biri ng'omwalimu eddoboozi naye obuzibu eddoboozi ly'okujja ng'ali kakkanya ffe wantu tulina okuba Museveni tukulyawo ate ekirala Museveni asobola okutuma ng'osekulwana lutalo lwa Museveni nga tuwadde sente omuze kulwana lutalo lwa byanfuna naye bw'amala okuvumamu waliwo olulwana olwokatale yasooka kujja kulwana lwa Museveni essaawa ali mu kulwana kati kyokola avuma abantu okusinga obuleka bumutegeevu ennyo nga bakagapule bakuma akasi ne bayendo n'owokubiri wokusatu owokuna ne bagenda ku bumutegeevu ennyo baswana kimanya ne bw'olina akabulamu awo ogende abantu tutazidde olonyoneko bali bagenda kunakku omucwa naye bayataasa alasoka okoliroko nga bageze gakuwuliza ekyate sente ozina buli kimu okirina naye waki abakazi bakugoba mmere tamanyi ekyo nga kati bagezi balekeswa kugamba nti waki abakazi badduka naye ekiro mmere tamanyi oli akeera kudduka nga ambulidde ekizibu kyali omwinyonyeronyeko ekirala nobat events nobut events mbadde nsawusa kyoyawusa badira kujja iso omukwano gwange ngambye yakutegese mama wali gyendeke tumanyi nekulanga obwebwebwa omukyala wekulanga ofanya omukyala offe yaabira mama wajje eyagwanda nobo kati wana nobut events ekukusanya polisi beyobufuzi mwana omufu wabasuka mama wali gyendeke wamwaya ki naye obwogeso ate munayo ogenze ate omwogeze bitajjasa kenso ambeyo obukadde bisa mwameka munange omukazi mumwe kolera nnyo olulimi bw'omwana we awulira mbu oyagala kumuwa muwe spice nana webale anko nubyani ne sexense bobi wani ne David Lutalo ngoli mwebale na buli muntu yenna apisawo ku kiwogo naswaja mama Museveni kisa webale naye omutadde mu kamera oleso n'omuvuka makona naye wenyumiriza amwogeze ebitajjansa kituufu yalina okubyogera era nzagala muntu yenna avume mama wa radio nawe comment section nga mama wa radio kituufu mama wa radio kyakoze tekiri naye abakimukozeseza emulina okuvuma kubanga mama radio ayaga buyambi ebintu tebikyatambulanga bulinga omwana wakyaliwo omwana wakyaliwo mama wa radio akadde kamwe kuyanga ate yakanonyanga nga mwana wakyaliwo mama wa radio yagamba nga bugani nti mwana wange ngakino omwana naleeta kyajja bali wabasene kamera bamugala genda kwawe ne batandika okumwogeza ebinamuvumya bantu muvume bano bati muvume bano abajjegga bagenda musuzizako nosamulite ebya Lutalo David Lutalo byebyo ebigambo bye byayogedde bimuleetedde hano Lutalo video kwalumanywera mutuli basimu abalenzi bakuno mutuli basiru sembe Lutalo wana wa mama mutuli basiru bakale ali bala bati kale badogana mwana okudde bwe batyo mu version ezenjawulo olagambye atatu yale nkwa swala na kusajja mukulu kubanyisa kwa atatu yana naye akyayogera nga kana kaprimary akatu yana okwawa naye akyalina okunaba emizingonyo n'entula Uganda mukama bakuume ebyo